Sebo kitange ojje ku mutwe n'oteka ku kibegabega. N'ogamba otya. Bw'oba tolina ky'okutta njagala okubengaleza omu akukangaza muyiika. Nga ngenda okunyumya ebintu bino. Nti ffe bwe tugenze mu lutalo bwe tuyingidde mu nnyumba. Sebo kitange njagala kutegeeza ensonga yatte mu nnyumba tugikutte kinnawadda. Omwana omulenzi azaaliddwa. Bakizudde nga tetubayinaako olusoga wadde olugisu lwonna. Ne bakkiriza ekibeera nga bwe kibadde. Sebo kitange bwe tuvudde mu mbeera eyo senga n'atugabbula. Otyo. Senga atugabudde. Otyo. Tugenze okuyingira mu nzimbe tusanze senga yayungudde ttiimu empanguzi. Otyo. Kofe naffe ne tugamba naffe katujje n'eyaffe. Otyo. Ate mu bino emmanga byenjogera. Otyo. Genza okutegeeza amazima nga tuyingudde Sezinnya abaddewo. Otyo. Sekamu abadde kumpi. Otyo. Waddimi naye nga mulungi nnyo. Otyo. Obedde omupiira nga Sezinnyo bwagukyanga. Otyo. N'agukwasa Sekamwa. Nabbuto kyakoze. Otyo. Akoze ekintu eki. Kikimu. Naye nga sinakubuulira mulimu gwa Nabbuto. Otyo. Owawano omulala atulemye katugende ne Edith. Namamondo owawano yatulemye. Omutwala Edith yekka. Katwale Edith. Ate Namamondo nno ogenza omugirako omugeya akuwulira. Ye. Omugeya awulira. Oba tomutwale. Ye mukulu. Nga tejjajja wazawedde. Ng'akulembera mu lugendo. Olabye ennaku. Lumonde yatulemye munaamuli ekyeggulo. Weewaawo. Njagala kutegeeza amazima. Otyo. Senga mutwebalize naye omutugambe. Otyo. Nti atusaasire. Ennakiwogo tetutuuse. Ko ggwe. Ne tugamba nti olaba muwoga yassa ettaka tatwasa emitima. Ate mutima atuuka. Asookera kumba. Asookera kumba. N'asooka azaasaayaza. Taata Nabbuto kyakoze. Otyo. Abasibe bonna abaggalidde. Teryafuluma. Lwakuba mulimu ogwo. Otyo. Ayaayaana bamusibiddemu nga tabibaddeemu. Ow'effumbe. Tomwogerako. Womwogererako wano wenkusiibulira. Kaakati naye kyakuuza ekibuuzo kimu. Ye mukulu. Nabuuza ekibuuzo kimu kyokka. Ye mukulu. Bwe mwagenze we mukomyewo. Kitange twagenze si bwe tukomyewo. Lwaki? Ffe twagenze tuli bunya. Otyo. Naye kati tukomyewo nga tuli bukere. Mbalaba. Era kwe kulaba ng'ebizibaawo bino bipasuse. Era neewuunyiza. Kitange tetuzze kwepimamu bwepimi. Obodda neebuuza. Bengaleza amaanyi kubanga njuwawo. Kitange tekisobokera wadde ddala. Oli wakati mu mukolo ne Peace Technologies.